galira kubyalo kuli kiteetika lusanja n'ebirala bakoseddwa nnyamazi agava mu kasasiro w'ekiteezi olw'omwalo ogwali gugatwala okuzibwa kasasiro ekyaleeta amazzi gano okutandika okwanjalira mu nnyumba zaabwe ekyababaliriza okuzaamuka. Kino kyawaliriza abakulembeze ab'ekiseera mu kitongole kikesisi okutandika okukuba amazzi aganjaliridde mu nnyumba z'abantu okulaba nti baddamu okudda mu nnyumba zaabwe. Amayumba katagawera kumpi 9 wetubanga tetukakendezezza tutya nti genzwa n'okutuuka mu mayumba 10 ate ebintu by'abantu bigenda byononeka twagala ekyo tukire embeera tugijjewo. Kati bw'abadde ayogerako ne BBS Terefayina Minisita omubeezi wa Kampala Christopher Kabichufa Tugabi alabudde abantu abawangalira mu bifo ebikyali eby'obulabe eri kasasiro ono abekyesisigiriza okwamuka amaka gaabwe okukwatamu ebyanguwa ng'obudde bukyali kubejja eri omukulembeze w'eggwanga lyakwasiddwa eddimu ery'okuzimba bbugwe okwetoloola ebitundu bino okwetoloola ebitundu ebiriraanye kasasiro ono. Twagala kukwata bannaffe bano abatuzimbirako enguudo ab'SFC bagende bazimbe bbugwe era oyo yasooka na bano abantu nabo bakyalimu bano bazimbe kwamino kati ebintu by'ekiteezi sibyakukubaganya birowoozo bane buno bulamu bantu bagenda kufa. Bafe ebintu bibiri batafa kiri aba Minister of Health babaddeyo nga bapima bakola tests obulwadde obuli wali mukama Katonda yabukola ki naga amazzi ge mwalabye jjukira aga amazzi galumba zi toilet zonna ne zibimba katulina okukwata SFC ndoozo neni wiiki ejjira era mujja kulaba ngamba tute ku ground bano bampe layini tutandike ozimba ekisenge oba woli oba toliwo pino yokudda ngu bafukamirira nzi kyofa sibimanyi ebyo. Sabiti ye mweno Minisita Kifo Tugabye yakwasa musigansimbi wa kampuni ya Josh Pong okuva mu ggwanga erya Ghana ekifo ky'ekiteezi okukikulaakulanya ekintu ekyaleeta okubagana empawa mu bakulembeze b'ekibuga Kampala okwali n'abakulira olukiiko olw'ekikugu mu kitongole ky'KCCA nga beebuuza engeri Minisita Kifo Tugabye gye yagabiramu musigansimbi n'ekifo kino awatali kuyita mitendera mituufu. Nandibadde ntegeezebwa ku kigenda mu maaso naye amazima nabiwulidde ku mawulire nti Minisita Kifo Tugabye yatutte omunaggana ng'amukwasizza Kiteezi neebuuza oba procurement process yayitiddwamu kubanga ate ebyo bitera okuleeta obuzibu. Tunawulirira ennyo emboozi ezinyumye ennyo tetujja kutuuka gye tulaga bannange ekibuga kifa kizibu kiri awo ate omwo mwe babbira jukira bino byonna ne bola babayomba procurement oba ogifiiriza. Wano Minisita Kifo Tugabye ategeeza nti webunatuukira ku lukubirirwa ssabbiiti jja musigansimbi ono bagenda kwaba amaze okumuwa ebbaluwa emukkiriza okukozesa ekifo ky'ekiteezi okumala ebbanga lya myezi 6 n'oluvannyuma batuule bakola endagaano ey'okukulaakulanya ekifo kino. Bwe bamala okusookola studies zaabwe baba baagala gye bayita permission so ngenda bawa authorization letter nga leeta eyegamba it communicates decision ya cabinet tubabulire nti cabinet yasalawo ku lutula lwayo bweruti mwe tubawadde olukusa mugende ku kifo mutandika okukola omulimu ogwo mu myezi bwegiti ekirungi bakolera bwerere so ababadde mweraliikirira ssente zammwe mwe bannayi bannayuganda abalungi abo abatono tunabeeraliikirira ssente z'eggwanga tetugenda zikozesa. Minisita w'ekisiikirizo wa Kampala Ronald Balimwezo Nsubuga agamba nti tewali ensonga yonna ebadde papya minisita kuleeta musigansimbi ono awatali kugoberera mitendera mituufu. Nandisabye nti prosesi eno mulimu ba key stakeholders bangi power centers nyingi minisita yandiyise abantu bano ne bakkaanya ku kye kigenda mu maaso baleme kutomeza musigansimbi nga tebanna bakola na due diligence ekyo cabinet erinawe yakolera ensobi okusooka. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze.